Omulungi atulaba ku NTV nkwaniriza amachago olwaleero tutandise program ya fe ebigambo tebita ennaku z'omwezi satu omwezi gwa munana twagutandise tuli mu mwaka 2024 atubeerawo buli lunaku olw'omukaago okuva saawa zibeera satu paka saawa tano nga tukubaganya ebirowoozo ku nsonga ez'enjawulo olunaku olwaleero ensonga ze tugenda okwogerako zigenda kuba zitambulira ku bya busuubuzi na byanfuna kali abakulu bamaze dda okutuuka betugenda okutambula nabo olwaleero era nga nina Dr. Hilary Musoke Kisanja ono nga muwandiisi wa president ku nsonga z'abavubuka okwongerako omutindo ku bintu ebikolebwa wano ssaako n'okutumbula ebintu ebifuluma eggwanga. Nina John Kabanda ono nno nga president w'ekibiina ekigatta abasuubuzi ekya Futa Federation of Uganda Traders Association, ate nina ne mwami John Walugembe ono nno nga yakulira abalina business entonotono oba small and medium enterprises, ate ngira tusuubira n'omukulembeze omulala mu basuubuzi okuva mu kibiina ekya UTEA ono nno ye abeera agattaabo abeegattira mu akeedi ne balyoka batambuza ensonga zaabwe ez'ebyobusuubuzi. Naye nga tubeerawo waneeno nga tuwogera ku nsonga ez'enjawulo naye olunaku olwaleero tugenda kutunuulira kusingira ddala byanfuna. Ssabbiiti eno ndoza mwagirabe bulungi nnyo. Ku lunaku olwokusatu abasuubuzi baavuddeyo ne baggala amaduuka gaabwe nga ensonga gye bawa nti baali balina okusisinkana omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni ennaku z'omwezi asatu mu lumu, naye ne bafuna okumanyisibwa nti ensisinkano eyo teyali yakubaayo era abasuubuzi ne bagamba oba president ensisinkano yaffe agisazizzaamu. Kale katukole ekijja naffe mu busobozi bwaffe tulage obutali bumativu ku nsonga eno. Bwagenze okukya ku lunaku olw'okutaano ng'abasuubuzi bano abaali bagaddewo amaduuka ng'ate bagaguddewo era lwakuba wempitidde mu kibuga obudde bubadde bukyalibwaku makya nnyo, naye bwentunuulira ku kifaananyi kye nsobola okusiigirako ku byabaddewo olunaku lw'eggulo nga maduuka gasinga obungi magule, nkakasiza ddala nti nonaku olwaleero era gasinga obungi gagenda kubeera magule. Kale y'embeera eyo bw'etyo bw'etambula ku ludda olw'abasuubuzi, naye nga z'ensonga zibeemulugunyaako zikyaliwo era ensonga lwaki ndeese abakulu bano okulaba nga tuzikubaganyaako ebirowoozo. Nga tetunaba kutandika, kansooke nkole mbwe nti katono nnyo nkomewo tutandike. Kale katutandike program ya fe ebigambo tebita, ngenda kutandika n'abakulu bano bakubambawe omukisa bakubuzeko n'oluvannyuma tugende mukyawa mukantandike nawe Dr. Hilary Musoke Kisanja. Tutudde n'okubeerako nawe waneno ku NTV sebo we bali kujja abatula basebo babuzeko basi abatula mwena banaye abatula bannayuganda abasuubuzi baffe abakulembeze mwena abali eyo kyamukisa okuba nate era nga nkomyewo ku NTV oluvannyuma lw'akabanga akanene nga tukubaganya ku nsonga ez'enjawulo ezizimba eggwanga lyaffe. Era twebaza management ya NTV n'oddala gwe Muteesiteesi mwami Anwar Katamba okuba nti olonda abantu ne bajja ne tutangaza eggwanga lyaffe ebyebimu ebiba bitategerekese bulungi, kubanga mu midiya eyo ebintu bingi bitambula ne bw'oleeta abantu ebikwatako ne kiba nti ate tufuna information. N'olwekyo abatulaba tubesunze tulabe nga tuzimba eggwanga lyaffe wabula nga tetumenya ggwanga lyaffe. Okay. Kale kangende wa ni John Kabanda, president w'ekibiina ekitwala abasuubuzi ekya Futa Sebo. Banyabo ne basebo abantu bakatonda mwenna abatulaba ku TV eno, ndi musanyufu nnyo okubaako wano. Omukulu talimbye yenze John Kabanda, chairman wa New Generation Traders Association Uganda, omwonga mwegatiramu abavubuka abakadde okwetoloola eggwanga naye nga basuubuzi. Kati eyo gye nva waliwo ekibiina kye twegattiramu ng'ebibiina by'abasuubuzi okwetoloolera eggwanga, ye Federation of Uganda Traders Association ZIFUTA, yenze pulezidenti. Ndi musanyufu nnyo okubeerako wano nonnaku olwaleero sebo mukama wange, twebaza nnyo NTV management olw'okuba nti etusoosowaziza ng'abasuubuzi ensonga zaffe ne tulabira ddala nga zigikwatako, naye bwe twabadde nga tulina ensonga ze twabadde tugayagayamu eyo nga nti ne bw'obalaba kubafaako era nabo basigala basuubuzi kubanga bateekamu ne bajjamu, so kibakwatako direct naye nga tubeebaza olw'okuba weewaawo mutusoosowaziza ng'abasuubuzi, ate ne mulagira ddala nti omuntu ow'owansi ono ensonga ze
muzikwati dadaladala nga akalera mwebale nyo mwebalile dala. Okay, kangende ewa mkuru John Walugembe. Eba John ino mwenda watu demo iliranyi. Mkuru John Walugembe owa Small and Medium Enterprise. Banafu abalabi ba NTV nesimi okubeera wano programu ya Fenganzi ebigambo tebita katusubire nti ensonga ze tugenda okwogerako eza FIFIS nezikwatagana ku business awamu zijja kuyamba eggwanga lyaffe ogena maaso. Okay. Kale katugende wa mkuru Robert Ssentongo atwegaseko naye okuva mu kibiina nakyo kitwala abasuubuzi ekya UTEA. Sebo abatula ababuzeko. Mbalamusizaako nnyo basibo ne banyabo abalabi ba NTV. Erinnya lyange nze Ssentongo Robert, nga ndi muwandiisi kibiina kyange omulimu gw'enkola gwakusuubula muceere. Eyo gye mpeerereza emyaka 16 nga ssaabawandiisi. Kati gye nava okujja ku national level okugenda mu kibiina kya UTEA nga omumyuka w'omuwandiisi. Yesiwa. Okay. Kale tugenda kutandikira program ya fe ebigambo tebita tutunulide ensonga y'okwekalakaasa kw'abasuubuzi n'embeera y'ebyenfuna ekalubye nga buli omu w'osinzira okubanga ebyenfuna w'obirabira bwe bityo bwe biri gwe bigondera bwe bityo bwe biri gwe bikalubira era bwe bityo bwe biri. Kakati abakulu bano bagenda kutunulira oludda olwo olw'okwekalakaasa kw'abasuubuzi n'ebyenfuna engeri gye bikalubyemu. Naye programu eno okugisimira empangi oba we tuyinza okutandikira ndoza ngenda kutandika ne mukulu Kabanda. Mukulu Kabanda, tusigire empangi kubanga sabbiiti eno wabaddewo okwekalakaasa kw'abasuubuzi bagadde amaduuka nakulaba waneno mu NTV akawungeezi wali musaale mu kugamba abasuubuzi nti enkya tuggalewo amaduuka era amaduuka ne gaggalwa. Saakulabye bwe bagamba kugaggula naye era gagguddwa. Mukulu Siisa Ssekitono alabye yategeeza abasuubuzi okubanga amaduuka ago gaggulwa. Twagala kumanya okutuuka ku kino fenafena tukimanyi nti yabadde ensisinkano yabadde erina okubeerawo wakati w'omukulembeze w'eggwanga ssaako n'abasuubuzi. Ensisinkano eyo n'etabeerawo. Ensisinkano eno yava mu nsisinkano gye mwalimu era ng'abakulembeze b'abasuubuzi ne president mu State House. Twagala kumanya biki ebyali mu nsisinkano eyo era twagala kumanya lwaki mwasazeewo okuba nti temwawuliriza byali bibagambiddwa nti omukulembeze ensonga ajongeddeyo mumuwe akadde ne musalawo okuggala amaduuka. Ssebo, tutandikira awo ensonga eno otusimire empanje w'okutandikira. Ssebo, mukama wange neyanziza nnyo neyanzeege omukisa gwompadde presenta waffe Mr. Katamba Annual. Amazima matuufu ng'abasuubuzi tuli baana ba mpisa nnyo eri gavumenti eno ebbanga lyonna okutwaliza awamu era mwami Kisanja bwana abaayogera agenda kunjulira kubanga atubaddemu ebbanga ddene. Naye bwe twamitinga omukulembeze w'eggwanga ekololo pulezidenti yatwewera deeti ya 20 years n'agamba nja kuddamu mba miitinge ng'abiri era abasuubuzi wabalaba tibaga nti omukulembeze agambye ng'abiri bangi okugeza abantu abasuubula items zinaana mu musanvu nga emisolo egyo bagisasulamu kiro basitopinga okusuubula ne balinda deeti ya abiri olw'okuba olw'essuubi lye bali balina mukulembeza w'eggwanga. Bangi emirimu gye baali bakola nga bali serious nnyo bonna bakakana bagamba katulinda omukulembeza w'eggwanga bw'anaayogera ku IFIS neddayo mu factory tugenda kuddamu tukoleki tusobole. Bangi ku values ezitali standard nabo abaalindirira. Kati mu kino omusuubuzi yagamba katulinde 20 years. 20th ey'omwezi ki? Ey'omwezi gw'omukaaga. Okay. Era nkugamba ebigambo bino Mr. Annual Katamba, twafuna okusoomozebwa nga pulezidenti atuyise ennaku z'omwezi 18 ffe nga abakulembeze b'abasuubuzi. Bwe twamumiitinga twayogera ku nsonga nyingi nnyo. Pulezidenti n'atulaga nti atuwuliriza era ensonga zaffe azitegedde bulungi. Abasuubuzi ne tujja ne tubafeesinga nga ba leaders ne tubagamba omukulembeze ayongezaayo okuva mu abiri ataddemu 31st era abamu twafuna okutyoboolwa ne batugamba muyinza mutya okukkiriza ne tubagamba nga ba leaders
omukulembeze tayina wa kugambira nti ngenda kujanga satu mulu muno omukolachi omuwakanya kubadde eti ajikuwa dengurede lina gazetted kati oyina okulinda era abantu abamu bayomba ne balaga obutali bumativu naye nga ba leaders twafuna bwe tukikwata era abantu baggulawo ne tukola ne balinda naku z'omwezi asatu mulumu ebbanga lyonna olunaku olwo tubadde tulweteekerateekera nga mulindwa president bw'anajja kino ne kino kigenda kukolwako essuubi balijjawa nti omukulembeze bwe twamumiitinga ngaenaku z'omwezi musanvu alina ebintu bye yajjawo omwali fines and penalties accounts z'abantu ezaaliko envumbo agency notes says zavao container z'abantu ezaali zakwatibwa ku fines and penalties zateebwa waliwo ekyokuna nti abasuubuzi ebbanga lyonna tubaddenga tulajana ku mukama waffe commissioner general ku bikwekwete bye baddenga bitambula bakwata ebintu by'abantu omuntu agenze n'agula ebintu bamusangana kaveera ne bamugaa ifuliseeribwa kati ebyo byonna byonna mukulembeza kasita ya sitopinga ate ebikwekweto basuubuzi buli omu naddamu essuubi n'agamba saate first lyonnaku mulindwa terikulanga kulala so nga ba leaders twalinda era olunaku tubadde tululanga bannange asatu mulumu bannange asatu mulumu kolola abamu ne batukwata n'okutusiba ne batusiba nga tulanga ne tubabuuza omukulembeze w'eggwanga wabajjanga ennaku z'omwezi asatu mulumu kibi ki nze kyemba nkoze okulanga nti ajja naye abasajja batuyirawo omubiri bano ba Dr. Kisanja era ne batuta ne tusigala nga tulanga abasuubuzi baffe bajje mu bungi e Kololo kituufu Kololo yabadde akolebwa naye pulezidenti w'eggwanga twabadde tumusuubira okuyimirira ku mikutu emigatta abantu agambe nti bannange kubanga yatusuubiza n'atugamba nti ndi mukola research ku bintu bino byonna byonna bye muŋŋambye but technical people nabasindika mu field saagala kuntomeza munzijjako owiini wano ate mugenda okutuuka eringano giteeka muki into existence kati mbasaba mugende mugambe abantu bano nzijjanga asatu mu lumu ensonga eno egenda kukolwako twakomawo abantu bekubategeeza era tubeebaza abasuubuzi baffe kubanga mutuwuliriza ne bakuuma emirembe asatu mu lumu lwali lunaku mulindwa kyatumalako eggobe mu kibya minisita waffe wa Kampala bwe yatugamba nti ate pulezidenti ensisinkano agisazizaamu olwa Kololo okubanga alongoosebwa agenda bamiti nga agasiti nga gwako minisita tetuwakanya communication ye kubanga ebbanga lyonna yabadde atugamba ebigambo okuva omukulembeze w'eggwanga nga ye lutindo olubadde lutugatta amazima amatuufu omukyalo oyo n'okutuyamba atuyambye kubanga yatusanga tubungeeta wamu nga balina Dr. Kisanja ono n'omwami omulala bamuyita Katungi ne batukwata ne batubambatira ne batutwala mu state house bwe twagendayo ensonga zonna zatandika okubeera somehow stable era abasuubuzi babadde n'essuubi lyonna ti president wajjire Kololo buli kimu kivaawo kati ensasaga kwe yavudde ye mukulembeze w'eggwanga ogamba nti ngenda kujja agasiti nga gwako naye nga specific date tetukola ki tetugirina kati awo we wavudde obutabanguko abantu ne bagamba mbabuulire kubanga ffe tuli lutindo olugatta omusuubuzi ne government kati nga bwola minisita kyabadde akola nti minisita agatta ffe ba leaders directed to president kati mu mbeera efaanana bw'etyo akaseera ako abasuubuzi ke baabaddemu kabadde kazibu nga tolina nabwe obagamba nti bannange mugumikirize omukulembeze w'eggwanga bagambye august ngaakubuuza august d date ki nga wetunuulira kati olulimi lwebasazeewo okwogera lweru era abasuubuzi mwami Kisanja wamu ne gavumenti okutwaliza awamu pulezidenti w'eggwanga manya ndaba abasuubuzi si basanyufu lwakuba twagambye nti kiki ddala kati kyetugenda okuzzaako twagezezzaako okukwata embeera esigale nga nzikakkamu ng'abasuubuzi era mbeebaza nti tewalabyeko kipiira kyokyebwa tewalabyeko sasi likubwa musuubuzi tewalabyeko tiyagaasi ekyo kitegeeza ki nti fraternity yaffe ng'abasuubuzi
egezeza ako at least okukuuma emirembe wewaawo tulina ebitunyigiriza biki bingi. President atugamba mugende mu industrialization gye mugenda okufunira emirembe. Mr. Katamba Anywar kugamba ebigambo bino nti esaawa zino abaliyo nabo bakola ki bakaba mu industrialization. Mr. Kisanjono ekirungi mwami wa Lugembe wali abatwala mulimu n'abakola n'abamakolera amatono webale nnyo nti Efris bwegende erimu basajja baba mafactory kubanga babeera bannaggwedda bo basobola okujandolinga kubanga babeera bagagga ate ffe bwogula ebintu omulekere 18% bwogula ebyo miliyoni 10 omulekere emitwalo 8 bw'oba oguza ebintu bya miliyoni 10 kakati bo bano basobola okukyama nayizinga ekintu ekyo nekigguka naye kukakasa nti ffe ng'abasuubuzi esaawa eno omusuubuzi abeerawo ng'ali mu dduuka naye ng'amabanja gaalimu n'omala omugaa nti liveemu ogenda otandikewo ka fakitole amazima gakatonda muggulu gatasobola kamanejinga kati ffe kyetusaba gavumenti kwe kutereeza polisi nga tetunaba nakola nsonga yonna. Nze Kabanda nengere privileges eziri mu fakitole nziruke ngendeyo kubanga nze omusuubuzi tebasobola nakundaga wali muliro nga budde bwa mpewo Kabanda nze nziruke misine nenetwala ekirala Efris tesobola kukola mu maduuka gano yali badde nungamu ne bagiteeka mu fakitole ne practicing bweyo kati ffe n'abasuubuzi kubanga tuba twasasudde dauchi sente ziri ezavaati wali ngenda kujja ku nsonga ezibanyigiriza katusoke tutereeze embeera yavuddeko bino byonna okwononeka njagala kujja wa mukulu Kisanjo ono abasuubuzi bwe twali tulaba waneeno amawulire ebimu ku byabatabula ne basalawo okuggala amaduuka ekintu ekitasanyusiza gavumenti bw'otunuulira olukuŋŋaana olwabaddemu wakati wa Sabaminisita Robin Nabbanja Sako ne ba landlords olabira ddala government ekintu kino kyaginyigiriza mwenga abali ku ludda olwo lwa government naye abasuubuzi bano ba mwami Kabanda bwe twali twogera lwakuba badde takireese neze kankireete beemulugunya ku ngeri amawulire gye gaafuluma agasazaamu emiitingi eyo nga bagamba gajjira ku mukutu gwa WhatsApp nga president alina emikutu egimanyiddwa asobola okuyita ku mukutu ogwo gwa Twitter asobola okuyita mu mikutu gino nga GNTV n'ategeeza eggwanga ebintu ebigenda mu maaso ne bagamba nti minisita yabagamba obudde buwedde nayo nti aa meeting esaziddwamu gavumenti lwaki etuuka ku ekyo n'ebeera nga amawulire gafuluma mu ngeri gy'oyinza okugamba nti teri fomo mpozi abatulaba ensonga eno muganda wange Kabanda agirambise bulungi era agiwadde omusingi mulungi nnyo nti era nsooka okwebaza abasuubuzi n'abebaziza nti bwe badde bawaayo ensonga zaabwe ez'obutali bumativu tebabukoze fujjo oli agala dduuka lye oli nagala ekizimbe kye Land Road n'akiggala n'agamba nti nze nzigaddewo naye nga tebagenze mu bino ebirala ebibadde biriwo mu ggwanga naye nga njagala kusooka okuwa ekifaananyi nti eggwanga mu wiiki ng'emu ewedde oba bbiri olabye enguudo zonna nga nsibe nti wabaddewo security threat eggwanga libadde paliyamenti wo enguudo ezimu ng'era ziri one way kitegeeza nti security yali erina bye yasensinga nti eggwanga lyaffe teri waliwo akazibu akajja ate nga si gwe gusoose nga tufuna ekizibu then ekirala nga bwe wagamba ekisaawe nga kikolebwa ebintu ebyo byonna oba obigatta nti birina okuba nti waliwo bearing kulwaki omukulembeze yakola ki yayongezayo kubanga wojja abasuubuzi bano kuluna olwokuba tubadde bazisuubirayo wiini tusuubira nti ne namba zandibadde nyingi nnyo olaba ne uli ekisaawe kola oli yajula okuba nti bangi ababa abalina ebintu byabwe ensonga zaabwe zebagamba omukulembeze n'olwekyo nsaba abasuubuzi baffe pulezidenti ali ku mulamwa gwe gumu nabo naye ekiseera kye kikyakoze eki kye kikyaganye okuba nti kituukirira lwaki nti omukutu sijja kuba mwogezi wa gavumenti nti ebitongole birina okommunicatinga webiri naye bano tubadde nabo minisita bwaba yeyalanga abadde abatwala katiti abasuubuzi ne minisita Mr. Kabanda ne Dr. Hillary Kisanja twafuuka naffe ng'abasuubuzi kuba ffe tuliwo kuba olutindo olw'ebizibu byabwe eri pulezidenti nti mukulembeze buli ekibaawo nsubira akawe kalakaso nga katandika mukulembeze yali antumye Bungereza naye olwadda bwe nti nankwasizawo nangamba genda omiitinge abakulembeze b'abasuubuzi okwatagana ne minisita olunaku lwentuuse lwennyini nenfuna directive eyo
kitegeeza ki nti abakugamba mugende mulaba abantu bange biki ebibaluma era si kituufu nti pulezidenti alumirirwa abasuubuzi si kituufu nti abalwisayo olwokuba tagenda bakolako wabula ng'omukulembeze asembayo alina okwetegereza ebintu bino byonna bye baagala biri mu polisi nga mwami Kabanda bw'agambye polisi issue gavumenti erina essiga eddamuzi erya executive n'erya parliament buli ekiri mu mateeka ga minisitule of finance ne URA byava mu parliament kyova olaba nti abantu bagenda olumu ne beewalama ne bateeka ku pulezidenti naye nga ababaka baffe be tulonda be balina okukyusa buli bakabanda bye bakola ki bye baagala naye kati buli mbaka asidise kabakube pulezidenti Museveni kabakube pulezidenti Museveni anti nanga awo neebuliza mwami Kisanja bwe kibeera nga ensonga ziva mu minisitule ya finance naye nga bazikulembeddemu betulaba ye minisita Minsa Kabanda wa Kampala ne tulaba ne Hilary Musoke Kisanja nakulaba ne Kololonga govunulira abasuubuzi naye nga gwe oli muwandiisi wa president kakati tuwebuuza aba minisitule ya finance bali liddawa kakati awengamba nti ebitongole byo mwalina mandeti ye naye ki kyenkugamba nti abatukuna Uganda batulaba teri kijja mu implementation mu ministry nga parliament yakola ki teyakiyisa naye olwokuba president yafuga eggwanga bwe bajja ne bemulugunya nga polisi etandise okunyigiriza abantu alina okugikola police review alaba bayinza okukola ate adjustment n'olwekyo nti essaawa zino omukulembeze yayitayinza agamba nti kino kimiriza kiri kimiriza ayinza okurashinga eggwanga kuba ne bali abakiteekawo bamala kukola research ne balaba nti kino kye kirina okukolebwa kakati alina okusooka okulaba gwe parliament mugamba mutya finance mugamba mutya URA mugamba mutya kakati mwate abasuubuzi mugamba mutya byonna naabisengeka naabifiltaringa najjamu ansa si kuba nti ajja ne yeekuba penalty abasuubuzi nga mwami Kabanda bw'agambye nti n'abagamba mbawadde kino enkya ne babakwata so as a fountain of honor tuyina omuwa obudde ate nga jjukira si lyakolako byokka kubanga abasuubuzi mwami Kabanda ne mwami Sekito nga baleese ensonga zaabwe ate eriyo ezivudde mu balimi eriyo ezivudde mu security eriyo ezivudde mu ebweru w'amawanga nti ebintu byonna ye muntu ye president yalina okukola ki okukola last decision naye lwaki nti okukyuka kw'olunaku ne communication tekyandinyiziza bantu baffe kubanga ffenna buli omu ali waali Dr. Hilary waali ku mmeeza ye nga in charge of value addition ndi mukuwa birowoozo byange eri pulezidenti bw'osanga mwami Moses Byaruhanga ali mukuwa birowoozo bye bw'osanga minisita bali mukuwa birowoozo bye at the end of the day akutuuze agambe ok kino mukirekeemu kino kigere nga bonna bagruinze so change eyolunaku naffe twatunga nga abategesi oba bakoordinata ba pulezidenti ku nsonga zino nga tumanyi meeting gy'eri era nengamba bakabanda bano nti bannaye meeting yaffe tebannagijjako naye change yajja olwa circumstances ezikola ki eziriwo naye ate jjukira bw'ojja n'ogikyusa wadde president aba alina program endala ez'omwezi ng'ebiri eziriwo nga tayinza zikola omukulembeze w'eggwanga onajjawo oli ajja n'olwekyo ekyo twetondera nti kyabaddewo kubanga ndi part of government and part of the president twetonda naye mbakakasa era ali mufumbira afumba ate nina essuubi nti bano bagenda kusanyuka lwana abasisinkana kubanga yabagamba mu mpe birowoozo byabwe nabyanalyzinga era olaba nga ateeka ku nninga ba technical people ekololo ne mu meeting zonna nti naye nedda bano baŋŋamba kino lwakiri bwekiti bwe tukola bwetuti so communication ya minister yagikoze olwokuba nange era nabaweereza message ne mbakubira kuba twafuuka wamu tubadde tuwula buli misana nakiro tulinga nafebafuuka abasuubuzi amakubo agayiseemu communication olwokuba kyabadde kyamangu tegalina kizibu kuba omukutu gwonna abasinga kwe bali ne tugamba abakulembeze bannamanya minisita n'agamba bano be bantu bange kambabuulire kino then official letter eneji oluvannyuma so kyabadde mu bubi oba kubanyooma nga mwami Sekito bwe yagambye tekwabadde kubayisaamu maaso yani president abaagala nnyo tayinza bayisaamu maaso kubanga they are stakeholders mu kuzimba eggwanga Uganda njagala agenda wa mwami John Walugembe nga akulira abali mu small and medium enterprises oba abantu abalina business entonotono olina ekibinja ky'abantu bw'okulembera naye ensonga zino eza police review ng'omukulu Kisanja bw'azogedde enda mu ndaba yeye ebintu gulaba nga zikwatirwa kubanga ensonga y'abasuubuzi eno duza tugibaddemu okuva omwaka guno lwe gwatandika zatandika mu mwezi gwa mwenda omwaka guwedde struggle yatandika mwezi gwa mwenda omwaka guwedde first of all zendoza
Mulamu wakati atetuze ku meeting. Jagala tudeo kunsonga ye nyini. Tugenda kugenda yo. Kati kansoke intercalling that background. Okay. The first of all, abasubuzi ba raising issues nyingi. Soka yali ku IFRIS. Na ku IFRIS, ba raising a chintu cha cost. Ntikati golese system wene ya IFRIS. Na enzo nsubi, danza gendo teka sente mu software, mu computer, mu chi. Techiri fair. Wenga government gwa gendo ganyulwa musoro. Nawe teka o contribution. Anti chibuzo change wechiri. Echibuzo change wechiri mwami wa Lugembe. Nti abasubuze bintu byemwe mu lugunyako. Yes. Bya police. Netuze omwami Kawanda atuwabudde bulungi nti twatandika mwezi gwa mwenda n'okutusobola tetunaba kuwulirayo amendment iyo nayo njagala njogere issues ezo then kulage nti okay mu engagement yenu kino kibadde kino tukituseeko kiri kiri pending so issue esooka yali ya IFRIS n'engeri URA yali ekolamu ebikwekwete ebikwatamu abasubuzi. Issue yokubi yali issues ya penalties zebateka ku basubuzi eziyitiridde tibota issue nga receipt akuwa penalty ya million mukaga then netubera ne issue ya ba manufacturer okuba nti akole ebintu naye nabanga na abireta ne muki ne mukatale natuuka ne ku muntu asembayo amugulako ekintu. So ensonga ezo wali nendala nyingi nsonga zalinga kumi. First of all, Fenga Federation, yes, small businesses. A chintu cha IFRIS pasete tuchiwakanya. Mwenga bali mu small scale. Mwete tuchiwakanya. The issue is, not tuchiwakanya. Na ye chetuwakanya ye nkola government JDSM system. First of all, system has not been well designed. Umanyibu bole ta system, soko tegele ekonomi itambule etia. Ntitoso ula kujia system indi yoba, wanumara gajire tano ujiteka ku ekonomi nga we. Ngato study nze ekonomi yu, itambule etia. Kwa wano baku nyonyo denti. Olia, batu ulamuduka watu watana. No sabe chintu nagena na achifuna kumulala. Kate gwe no musaba IFRIS. So anyway, design ya system tayali ntufu. Okay. Number two, nengeri jebaji kwa tamo jisome sabantu. It was also not okay. Nti gumazega jideto gamba kati buli omu ateko kuba IFRIS notandikira we bikwekwe that was not okay tebachi kwatambulu. Number three, notandiko leta penalties ezili disproportionate nti oli alina capital ya million ya 3 naye buli omu bwa shunga visit encha 6 million obanga ya gala omujja muki mu business. So system we yengeri je bajileta ne je bajikwatamu honestly bajikwata bubi. That is the first thing. So abasubuzi ne ba raising issues is in. Of course na meeting ba official ba meeting a commissioner general ba to minister of finance and so on. Ni obuzi obwe tulina wano mu Uganda nti buli kimu. No muntu alina obusobozi okukola ekintu. Ayagala president yabakola ki? Yabachi resolving. Wakati ekintu kyali operation nga URA esobola okukyusa engeri gye yandude n'abasuubuzi naye ragoke katutuseemu neetwala mu parliament ne proposing a mother ministry gyomanyi bino nakino tukituuse nekigenda mu parliament nekigwera naye ndowooza bannaffe abo nabo baagenda ne balemera ku kintu ne bagamba president nti eno system eteekwa okukola system yegenda otuleetera ssente kyova olaba mu budget and I'm giving you this example bannange bano omanyi bagamba negwozadde omusalire omusanga I believe nti bannaffe bano ensonga zino bazikutte wrongly from the word go. Abasubuzi. Yes. Nti you can imagine, first wait, bakasinkana president ye Nvunda Mmeka. They met him 24th April. Basu kana mansinga State House. Namsinga 24th April. Namsinkana 7th May. Mugundi. Bobo sinkana omukulembeze w'eggwanga. Omutambuzi. Osisinkana n'okola kye tuyita position paper. What are we going to say? Okola research nolaga this is the issue if we say no we buti then nokola police recommendation katugala wa maduka si chipi ne challenge number 1 boy nyinte bali united ngaba so yes. Kasite yogera kino kute yogera kino unakajute yogera kino and so now you come nene okusinkana president they didn't have a unified position
kakawanda ayimu kana yogera nese kitunayogera sebo Mr. President se mukamera this is first wait mukamera this is a head of state you understand tumuita fountain of honor chulid kati enkole yokulabisa president in public na ye muntu nebwembanzi mbaga abasajja sigenda baddam I'm telling you abasajja sigenda baddam jabepe. Then you can imagine by a single president second nebaisa VAT amendment act nebaisa budget enkola je budget kweyesi gamye ya IFRIS. So that means that the president had akazanyoka yali azanyi ngina alinga abajira katusinkane kambongezeyo kati sisobode kati singana omwezi ngoredde ekintu kikola ki. Because now IFRIS mumateka is operation. Okay. Nebo musisinka na nimale chilo chidamba. Tagenda ita parliament. Ntibana ange. Already ajiteka kwa mkono. VAT Amendment Act. Ne budget. Ne civil appropriations act. Katiogena kolo cha to reverse it. Mwaka guno. So nze chendoza chilibu echiti. Number one. Fe abantu abo. Kwa fe nachine chintu chitu niga. Techinyiga basubuzi boka by the way. They are just the most vocal. Ne issue ya IFRIS. Ochimanyi ti supermarkets bazi kuba penalties. 84 million. Just wakuba issue nze city encha. The whole of last year IFRIS ne badde nyiga abantu ba supermarkets. So, inkole yino bade ko jikwatamu. Number two, we should not lose sight. Wali issues endala zetwaleta kutebo. Abasubuzi baleta kutebo. Nga issues ya foreign investor. Uli na jana afuna investment license. Na jana ina atandiko kugula waka duka downtown. Teri gwanga likiriza chintu wechitu. Na ye kati ya chintu wechitu chitegeza tute kukudemu chintu chetu ita Competition Act. Competition Act. Tute kukudemu Investment Code. Investor chicha kilizi wukola. Trade Order. Tute kukudemu Trade Order, Trade Act. Chulite nga olio mwa license kukola chi bwo mpade license to be a manufacturer ateso ola kumpa license to be a retailer to be so ebibyo natute kukola chi okubitunuli neche ndoza anti nafe fenyini tute kukweteleza number 1 tute kukuba united tute kukutambulanga tutambulira wamu number 2 tute kukubanga tukoze research kubanze bade sinaba kujano tunude ngenze nensoma Kampala Associated Advocates IFRIS bajogera ko chichi unajo no soma abantu banja abasomya abalina data go tusubulo kwesa ni twale wa president tumulaga anti wanonedda chusa vote wanonedda chusa vote kwa gamba mu bufunze chikwatiddwa mu bikuruddo lwa abasubuzi ne kuruddo lwa government. Yes, of course. Nti tosobola kubanga government yonna ekulaga nti teina busobozi bwa president yeka ya line ekigambo ekyo nkumeredde. No way. Kino ekintu kiri technical. Kiri technical. Nti parliament bwe bateyisiza kintu president tasobola dictating. Tetuli mulembe gwa mini nti asobola okola decree. Chiteko okuva from down ne chita mu committee ne chikola chi ne chijeuwe amendment bwaba asazeo ato chiteka constitution ya very funny nti president bamutwa ile teko ku signing bamu opportunity a signing aso ro diesel parliament nibo agana after some time yiteka likola chi ngali difficult ile damaso so chitegeza nti na mali taina gankomerede nga bantu ebalowoza nti butu sobologera ndi convincing a parliament ne iseteka bwaligana mulundi ogusoka ne balizene after some time lifukira dalachi iteka chovula banayo rusa apeleleza ba members ba parliament na bayita mu bubundu banange tukoleki. So now I think from perspective of advocates te kukula banti te twesi banyo ku muntu omu oba office mu ya presidency wabula tutunya government as a whole ne tugeza ko jiitamu okulaba nti etuyamba ninayo ka information katon ka information mukama wango yogedde kunsonga za officials ba faba government ero lambise bulungi kubango badde mweto waze ngo kyogerako oba embeera zo linganga mukuru katama. I'm telling you if ministries za fezi tukolako amazima gakatonda mukuru sira bayo bantu bali wiki ngabali
ministry chi mubu esoka ye ya trade eyo kubiri ya finance na akachiko aka trade mu parliament batumalira biseda. I'm telling you yes era mwami mwami Kisanja atya butyo okuswaza bannebe bakola emirimu na yamazima gakatuna mugulu minister wa Kampala okujja okujja mu kintu kino nga nga baganti na musetuse kunyoge. I'm telling you twatambula mu ministry ya trade tugenda mu finance tugenda mu URA ne tugenda mu parliament buli kimu ne kitukola ne tukikola last year gamenti eno struggle yatandika gwa mwenda omwaka oguwedde tibayina kye bakola ne bamutula mu meeting zine muzibya o nze nakakasa nti abantu abo tebayina na manyi kubanga bwe twali ku ministry ya finance mukuru Kasaija yayimirira n'agamba commissioner general nti nga bwe ntunulidde enkola eno esaana essaawa zino tusooke tugiyimirizeemu n'amugamba ekyo tekisoboka commissioner general agamba minister wa finance n'amugamba ekyo tekisoboka nga ffenna ffenna mu lukiiko mwetu lye ntugamba amaanyi galiwa era kyova olaba twasala amagezi gonna okulaba nga tutuuka ku pulezidenti w'eggwanga bwe bulumi bw'olaba ku basuubuzi ba subi mulina wa pulezidenti woka njagala kugenda wa mukulu Robert Ssentongo mwenga abasuubuzi ogambye nti osuubula mu kyeri nina byebangamba waliwo abali mu producer omukyere teguli mu producer mwe bine bya 18% tebibakwatako si bwe kiri 18% tetukwatako kati mmwe buzibu bwamwe muliriddawo nakugambye UTEA is a national association Kampala Rice Traders Association gendinga saba wandisi kyaba suubuzi bw'omuceere e Kampala n'emiriraano kakati ekyomunga nkivuddeko sijja kigenda muwala njagala nnyo oku appreciatinga muto wange wa Lugembe n'ebigambo bya mukuru Kisanja mwami Kabanda musuubuzi munnange yali akubyeko paasi ekibiina kyange ne kiyitawo kugenda okwerwanako twasisinkana komiti ya parliament njagala kakatuliyambo katono ntuke ku nsonga entuufu gye njagala okugusa nga tulina ekizibu ku border point ye Mutukula mukyere oguva e Tanzania nga waliwo companies ezaagala okumonopolizing omuki nga ziri seconded by high government ranking officials netunoonya bwino netukola report nga nze njikulembedde ng'omuwandiisi netunoonya abakugu abatusingako kuba okusoma kwaffe sikwekuki sikwekunji netukola report bamwami wa Lugembe twabanoonya waliwo omusajja alinakawaawo netukola ekiwandiiko ekyamazima nga mwami Katamba naawe bw'okitunulako olina kukkiriza kye tukola kye netusisinkana komiti munda mu parliament ya trade emirundi ebiri netuvaawo netugisisinkana ebweru wa parliament emirundi emeka ebiri twavaawo ng'ensonga zaffe tuli bawanguzi nga ziggumidde nzirayo ku kigambo kya muto wange wa Lugembe mwami Kabanda ne banno era neewuunya mwami Ssekitto ne Dr. Musoke abasajja abayivu nga bali ku National Association ez'okulembera abasuubuzi nga they don't think of writing a report etegeerekeka gye mukisobola okupresentinga maaso ga president. That's where we are missing a point. Okay. Tetulina kintu ogenda otya omukulembeze w'eggwanga oyimirire ku muzindalo oyogere by'oyagala abikuwe amendinga etteeka nga tewali ripoti edifendinga kintu ekyo era Dr. Hiro babadde ayogera nsesemu niŋŋamba wano nalibadde nywamu ne kasigala oba nalinyweddemu ku mwenge lwakuba nti byonna sibikola ki sibikozesa naye amazima gaba maki sipiidi sometimes gitukozesa nga tutwala ebintu okubiggusa ebambi twali mu lukiiko ku Pentagon niŋŋamba abasuubuzi kino kye mulimu eri ewaffe mu Kampala Rice Traders twakiyitamu let's face parliament tukole report tugende ministry ya finance egende mu parliament tulabe biki ebiyinza okukyuka tusobole okufuna obusuubuzi obutambula obuki kuba ekyamazima tax policies ngu oba oyagala oba toyagala Dr. Hiller oli mu government
ngozi goberede tosobola kulaninga business Kampala mwaka gumuno yimirirawo. You cannot ngolina 35% ya import duty otegeza chi import duty import duty Okubiendwe ogende ku 18% value added tax 6% withholding tax na yenga nkula yirira 90% of the traders 6% withholding tax they don't claim it lwachi system ekozesebwa muntu nde bintu byange katamba nzije uwone ngula katugeze nsa uzo mchele 10 ningina nengabira mwami kabanda nsawa abiri ningende wasentongo nengaba yo 15 nemmalawo ibintu byange nininda kudayo kola che kubanja I don't have a system in which I sell my things onsubira ocho kuwa okola gundi yange nzire mu URA enzirize 6% with holding tax jina sasula yo sina bwengenda chikola che kuchikola inze mukumitinga president nali ngenda Tanzania kugulawo company sasobola kubera wekololo ebintu bye batuteekako emutukula buli kantu konna ne broken gwe tukekeyamu mu muchere gumweta kumuwankoko bamukweta azomuleta nga ali mukabera akali printed broken guno muchero ko no broken obubera bumenyesa obusembye yungu genda kubukola mu mire yango tosobola bulekayo because you know kujja nabo nayegeza obulete mu kavera nga tekali printed lwachi kaina kubera printed kasobola okulondolwa bamanye nti necho leteddemu techikosa katali ka Uganda that Uganda is not a dumping what a dumping site kakati mwami kisanja ina ka information in Uganda wangi echo kirungi naye awamu waliwo wadde bwenzo kwa wadde tuchikola ni kiriza ati ne government yeno protecting egwanga waliwo wadde ba misusinga avenueze obutali dumping ya kujja government indese broken nenga dala muche walabanga basubizi bo mucheera bamu nga bagutikulire Tanzania kuvude Pakistan ne bagamba bagulimye Tanzania and that is true so kakati nti ne government singa tunatereza professionalism mu business katinga withholding tax osuru mu avoidinga lwachi bamukujjako bati bali shuwo bono usasula nti waliwo singa basubizi tunagenda ku level ekume bitabo byaffe nomanya nti wakola business wamateka ga business abantu abanjagala mwami katamba nsomesa business nti ekisoka before you go into a business okusala obutakola kirala olina okumanya nti ojja gondera amateeka naddala ng'emisolo ba polisi za government oyina okusavinga oyina okuinvestinga bw'oba onobeera mu business n'ogaggawala short of any of those ojja gwa kati kiki ekiriwo ndigaba yagambye mwami kabanda basinga nti tebaasoma sigama nti atasoma batamanyi kyakola naye batono nyo abateeka ebitabo emisolo nga kyogambye nti emisolo tojja kubeerawo ekyamazima bw'oba otegesa ebitabo n'okufollowinga taxation procedures ofuna sente kitulina okusooka kufuna tucheking gavumenti echekinge nina abasuubuzi tutandika okola okutransitinga mu bino nti omuntu akola n'ateeka mu safe n'agenda kale kakamalirize kakati mukulu Hilary doctor neyanziza information yeyo nungi because fenna tugoba mu mirimu gyaffe kubanga giyimirirawo nga tetufunamu nze omu ku basuubuzi abakkiriza tulina okuwa omusolo gavumenti olyoka ogibanja byogikola ki byogibanja naye ekyamazima kati penalties bozitunira twatula mu lukiiko lwa PSFU mwami walugembe walulimu olukiiko nenegayirira commissioner general emugamba mazima omuntu atutte obusawo bubiri tekuli receipt gyoyagala omukuuta penalty ya milioni mukaaga netuvaawo ngakkiriza bulungi kwebyo byali nnyo mu bantu bange ab'omuceere olinako emmotoka eva Kampala atundira jinja bamusanga mu makati awo e Kampala bamukubye ekirala ne makati ne bamukubye ekiki ekirala era nga bakubira sekuritali ate kino ensonga bwe tumwete obudde otwetalanga nnyo mu nkiiko ne bamwami kabanda bano nga tugenda wangi nga tusobola okulaba embeera edeetya muki mu nteeko ekyamukulu gundi Hilary kyagambe president buli kadde ne tumutuukako butereevu era nababuuzizza abantu ne mbagamba nnange
Chetuetaga president is not an expert in economics. Gwe lwaki omuntu alira ensonga zonga abamuwa policies ababaga policies bava mu ministry ne babitwala mu parliament, parliament nebikola ki? Anti mwami Kabanda lya kya kugabe nti bali na pesa. Nida mukatono yo bwenkanya. Nida mukatono Kabanda manyi lwaki tebafuna bwenkanya. Oh. Mubuze mwami Kabanda. What report did they present? What proposals? Mm. What proposals did they present? Tewali. Ni echi numa. Kamanda nze sija kumune nyaru ansungi yo. Sechito ne musoke. Bone nya. Baivu. Gwe manga nze. I'm a school dropout. Nasobo lo kuchikola. Muka association ikafi wali wa. Why Dr. Musoke can't do that? Nenye nsunga ajikola chi? Navuga. Obutamanya obutategera nsonga eyo bwa mwami Kabanda namutwalirako bagende baguse ekintu naye ngekyamazima tejagenda kutunuulira. Okay, kale tugenda kugenda mukumulako tukyagenda mu maaso ne programu yaffe ebigambo tebitatutunulidde ensonga ey'okwekalakaasa kw'abasuubuzi ssaako n'embeera y'ebyenfuna nga bweyimiridde. Kulikenyo mukumulako oko tukyagenda mu maaso ne programu yaffe ebigambo tebitatutunulidde ensonga y'okwekalakaasa kw'abasuubuzi ssaako n'embeera y'ebyenfuna ekalubye nga nayo bweyimiridde. Ensonga tukyali mu z'abasuubuzi, Dr. Kisanjo ono ajja kukubiraku ebyo ebinaabira bizze nga birina engeri gye binyigiriza mu gavumenti. Naye ekirungi wadde ka information mwami Ssentongo by'abadde ayogera, njagala kugendawo mwami Kabanda. Mukulu Kabanda, bw'otunuulira ebivuddeyo mu debate eno, abasuubuzi nga bakulembeze abali ku national level, ensonga eno mugikutte si bulungi. Era bw'owulira musuubuzi muno mwami Ssentongo ng'ayogera agamba nti ensibambi edibya mutere. Ne bw'otunuulira ebigambo ebizze bitambulira ku nsonga zino, mutere okubeerako mu basuubuzi. Era nalaba meeting eno gye mwalimu ne president eyaliko ensonga y'okuba nti mwabadde mulina okusisinkana olw'ennaku z'omwezi nga 31 luno, ensisinkana eno yayongezeddwayo. Nga basuubuzi bagamba nti abakulembeze baffe baagala kutuukiriza bigendererwa byabwe. Era bwe bagenze wa pulezidenti n'abawaayo akasente awo mwami Kabanda n'agabana ekitundutundu, tolabanga bye bimu ku ebyo biyinza okubanga bye bibalabisizza obubi n'okutuuka okulemererwa okukiikirira abasuubuzi. Ebintu ebyo by'okugamba nti mwagabana sente mu nsisinkano eyo gye mwalimu ne pulezidenti, sebo obyogerako ki sebo? Nga 18 gw'omukaaga. Kakati ekisooka mukunyonnyola kibi nnyo okubanga politics ayingidde mulimo gwaffe guno. Ebbanga lyonna nga ba leaders nsuubira tubadde ku mulamwa ebbanga lyonna, naye nammwe betukulembera muyina okurespectinga abakulembeze bammwe, kubanga kyetuyitamu ng'abakulembeze si kyangu. Nze Kabanda mu bukulembeze buno nfunyemu embale mpitirivu. Bamenyako edduuka lyange ne balijjamu ebintu nga biri miliyoni wase miliyoni 4. Omusuubuzi tasobola kubeerawo nga talina mabanja. Obukulembeze mu busuubuzi si kyangu, kubanga olina n'okukakasa nti ogenze okuteekayo omutango. Abagagga bakuwalana, toyinza kuganja ng'oli mukulembeze mu busuubuzi. Olina okukakasa nti edduuka lyo ligenda, olina okukakasa nti obeera n'amalooni agatakoma, olina okukakasa nti abaana bokola nabo bakubba bingi, olina okukakasa nti ne gavumenti naye kutulugunya kye kimu. Kubanga mulimu ogubadde dormanti nga n'abantu tebeeyogerako. Kyobulaba amateeka gonna gonna agali ene waffe ga musibya biyayi. N'abapangisa benyini benyini bw'obogobwa mu dduuka, tewaliwo tteeka lirambike. Etteeka erifuga omupangisa ne Land Road nti ndagaano lisiiti simanya oli mu dduuka tibiriiwo. Lwaki? Nti abantu babadde beebafunyo nga tebayogera. Kati bw'ovaayo ng'oyogera balina okukakasa nti bakukuba paka ku ttaka. Kati mwe abasuubuzi, you have to respect your leaders. Kubanga naawe eno gy'ojja, Kabanda bwanaavaawo ojja kulaba weekituli.
Ono mwami akute baganda bange mwami sechi tenso vina chi. Na ye na zonze nziraba ziso wolo kubawu. Neji angoga idingira mu office so siku TV kutulo kugamba kamanda te mungo zechi mala. Ensi. Ensi. Tunulira kamanda atako zechi mala ne inga antade yomu tango. Omulala guatali duwe dekola chi. Kuteka yo. Omukule mbeze we gwanga babaya li agenda tumitinga na kuzo mweza abidi. Na tuita nga kumi na munana. Na gamba you as leaders, mbabuli de, sinakola research, temuntomeza, na ingenda kujanga na kuzomeza satu muru muu. Choka, nga atuwade chitibwa, na atuita, tenza gasija genda. Nino okupaliti ngangu mkulembezi, because nina abantu mkulembe da tenga banji. Kati gwe, oina kuteka wo, kuntu nulira nerise joji, kabanda. Ayogere bigambo byempulira nganze byenetaga kubanga nze nga kabanda nange nkola emirimu ndi musajja musubuzi nga gwe ere duka lya ngolira banti nkola mu BBC B1051 sim basement nange nino okugagga wala tetegeza nti omukulembeza alina kubeera mwavu ntunuliranga nange mpemu ku kitibwa kubandi muntu ne wankubadde nkukulembera nateeka yo mutengo munene nnyo nawe jangu tutambuze tusobola okugusa ebyo esawa yonna ebbanga lyonna badde mbagamba nti muleke kuteekawo mbeera enafu ya nnyo bakulembeze bammwe bali ne batteekamu bannabyabufuzi kuba eno system gye tuli mu kujjawo eya influence gye tugoba mu maduuka bamafiya be bagikola kati mafiya yaleeta ekintu kyena akiguza gavumenti nga buli mwaka okisasulira ne service fee kabanda kikuba kive mu maduuka alina okuteekawo enkola yonna eteekako kabanda ebbala bamwambaza ekikookolo omutamwe aveewo kubanga bye tukola ebyeddala si bya bulijjo yes si bya bulijjo tusibwa makomera tunonyezebwa tuyita mu intimidation zezitagambika nina message wan nga oli aŋŋamba nti nakusanze neewuwo newandabye gundi negendereza va mu nsonga zino kati obulumi obwo bonabona tubuyitamu waliradde onsaasira na busaasizi kubanga n'abasuubuzi embeera gye muyitamu mwenna si nnungi kuba abasuubuzi baganti abo bakabanda bali ku ssente what shows nze mbagamba ebigambo bino ng'abasuubuzi mwenna ne bapropagandist be batuteekamu kino ekintu kye tuliko kya buli munnayuganda lwa nsonga sivudde ku nsonga ya nondesa kutambuza era nesawa yakati nkyakugamba nti ifulisi ave maduuka agende mafactory nezia nekugamba emisolo gya kiro gisawundinga bubi ne mumawanga amalala nti uganda basoloza mu kiro omusolo tudde ku values negamba values ziri waggulu zisaana kuka import duty eya 35% eri waggulu nnyo kekeko naffe tufaanane ku mawanga gali amalala nezija wano wansi nekugamba nti abachina abadominatinze abakatale oba bakama baffe ba investors abadominatinze akatale nga tewakyali chain of distribution batembeeya ebintu omuchina ali mudduka competing nange nga kabanda nze sina privileges nungi nensaba government njigamba nti tuteekewo competitive law nsobola okubanga nsobola okompitinga ne munnayuganda munnange kubanga oli omusajja omuchina afuna offers nyingi nye china kati asobola kompitinga na kabanda musajja alina ka capital akatono wano nezija nekugamba obwo bwe bumu ku bwenkanya bwe tusaba bakama baffe mu government tunuulira bikolwa ku muntu negwe bw'onoogamba nti ha bangambye kabanda yabadde ku serena eggulo kati kabanda olw'okuba akulembera abasuubuzi tatuule ku serena ante mwatulangayo abasuubuzi osobola okuba omanyi bw'omala okufuuka omukulembeze otandika okutambulirako cameras ebbanga lyonna newooba nga obadde ekyemisano kirya kutuke oba kuserena nga toli liida teryakulaba ne kasita omala okugenda mu bukulembeze batandika okutunuulira alagawa alagawa ne batunuulira nemmotoka gyovuga omuntu n'alyoka agamba kamotoka nga kakadde ne bwogenda n'okwongerako sente n'okyusa nga baga nti yaguze emmotoka basuubuzi bannange ne bannayuganda mwena okutwaliza awamu bino mbibagamba kekaseera tuzuukuke abantu tubalabirenga mu bikolwa byabwe nze saabadde mu meeting ya prime minister amawulu agaavuddeyo fena tegatusanyusizza naye olw'okuba ababaddeyo bakulembeze ng'olina okunoonya bw'okikwata netugamba tukole tutya
iranga mwenye na kutula wansi mwamana izinge mwagame tukoze tutia kwanga chiba chimazo kuatulua kati ori kwa jana agamba ntikabanda yega sene base chito bichi mbade mbade mbasaba mwe beba abantu wabamba baleta nga baba guzo kujo kusabotaji nga struggle na yenga tuchimanyi bulungi nti kino kye tuli mukulwana okay. Tulwanirira omuntu wa wansi asembayo kubanga ne yuwala ekugamba nti gwe kaba ndu olwana ki nga 18% gye twetaaga tujagala kuoli omuntu asembayo ne yerabira nti nange nkimanyi nti sate eno gye nyambadde nze muntu akola ki asembayo kati buli muna Uganda yena muntu asembayo okay. Tubayita nga tubagamba nti kano kaseera kakujja kutujoininga tutambuze ebintu bino tusobola okufuna obwenkanya emirimu gino giddewo kubanga ebintu ebimu bye tuli mu kulwanako kati okugeza ngo mu China bwasabotaginga natwala akatale konna nawe ali yali mu kunsekerera nti omusajja oyo lwaki tava ku China ogenda kumaliriza nawe ogenze kubanga togenda kusigaza mulimu kale njagala agenda amwami wa Lugembe mwengaba ivu olina ekintu kye wakonyeko ne kinzijukizanga mu ggwanga lino mulimu ebintu ebitongole bingi ebitwala ensonga z'abasuubuzi neti tubiraba waliwo ekitongole ekitibwa National Chamber of Commerce omulimu gwakyo mu mbeera eno kati bakabande eri mu kubeereza ebikya kiririddawa anti kati obuzibu bwe tulina nti abantu bafu oteeka okukola ekintu kyoyagala nga kabanda ne bumuyita tasooka kubuuza nayo transport fund eyo ajja kuba kyakola akolaki kyagala kati obuzibu tulina mu government nti abantu bakola emirimu naye nga tagwagala aliwo okufuna kasente atudde wali naye alowooza ku apartment ne bumuletera ifris sawa bina bw'aba talabamu asobola kuyisiza kumala gundi etakolaki so ebitongole ebisinga right now bilina obuzibu nti tulina associations of course olina mugwanga nga lino tukiyita free market economy abantu bakkirizibwa okukola groups zonna nti ne osobola okuba ne association 10 oli asembayo yasalawo ngende wa kabanda ngenda wa kasita ngenda wa kati gwe oba oli federation oba oli futa bw'otakola abantu bajja kudduka that is the point so ebitongole ebisinga not just mu government wakati mu government tulina ministry of finance tulina parliament tulina ministry ya trade tulina juzi twali twogera ku kintu kya competition act n'ebirala banafa abasoma obuzibu bwe balina obulala nti bakweka ebintu mu luzungu olungi kati bigenda otuuka mu nkola ne bitandika onyigiriza omuntu asembayo nga byayita ddamu ki muteka kankuwa kigambo chako kati ekintu kyayogerako ekya ba China ekintu ekyo kyali badde kiyita mu competition act ne banafa abo bagenda ne bayise teka ne bali eri ekibogwe kwa competition act yeteko gamba nti abanga refree kuba mu market economy gye tulimu government tekula business ne government esigaza oba refree nigamba agukubye nga UCC bwekola tumalaga ja ku TV noyogira byo yagala so ne mukutunda ne mubusubuzi tuteko kubawo ne rifri na yesebo bakuleteka nga rifri kachiko tetumanyanya agenda tula kachika ako ne faini ze batekawo nga olite zimujja agamba wachirinja kusasura faini ne yongere so competition act tuteko kwa the president yajiteka ke omukono tuteko okudde tuje kati banaffe bakabanda ne Dr. Sejito rather Dr. Musoke nani abagene wa president bamutawanyiza bwerere on that issue tuina mateka deko kwetegereza competition act ne investment code ne trade act eraga trade order ani akolachi amateka gasatu then nebitongole bya government byenyini biteko kwa proposals kubanga olaba president just atudde mu nalabe kolola atudde abasuzwa mugamba olusinga naye awuliranga news commissioner general kino kiwulidde kino kimanyi naye awulira mawulire ate president natandika okusomesa abasubuzi nti kati if business simu sobolojiko zesa so
Ngabitegere dao. So, katato kuto omulimu gu, ato guwa de president. Atata ndiko kusomesa abantu. So, abantu bafeba jemu, muluzungu tujita elitism. Insonga muzitwale mu bantu bawansi bazitegeere. Oba wakoze application, abantu banyonyola application ekola bwetu. Oba wakoze USSD code, jitwale mu bantu. Abantu baga milioni mukaga nyingi. Nawe bera muno obuntu bulamu ogambe naye omuntu omukubo otya receipt za milioni mukaga emirundi esatu mu lunaku lumu. You are not fair. So chengamba abantu either mu government kuba most of them babas. Kwakati, honestly, kasita, futa, tete kwa kubange gena director wa president. Bina ibintu wite kukuba solved ku level ya Minister of Trade, Minister of Finance. Kwa ibintu wewa ugera kubba, they tebili really complicated, most of them. Kati chitu cha penalties. Echo na cho president ya andi wada achi stopping, really. Chali unrealistic from the word go. Ebintu bya chikwe ne teka terikiri za kwata customer musabari si teri teka ligamba customer ti oteko siga za receipt you. It's not there. Meaning chali iligo. Erodi singa kwata sene na batwala mu court yandi ba jemu sente mpiti. Of course. Uwali teke likiri za omuntu kwata customer ti Paris city. So, tegeza na oba nyini. Bali bamenya mateka. So chitegeza weka yes. So chitegeza nti nabo benyini bakola amateeka ne bagekwekamu naye ate oluusi ne batagagoberera to the letter. So kyensaba ebitongole byaffe bya gavumenti URA ate bo balina issue naddala mu URA kuba URA ya nkizo nnyo etera negamba nti gana amateeka gava mu gavumenti nedda. URA wa proposal gavumenti kati omwaka guno mbadde nteesa omusolo tugufune wano, tugufune wali, okay. Tugufune wali, tugufune wali. You see? So, URA kintu kino tesobola kukyesamba. It has to take ownership. Ekyuseemu. Kwaba onyigiriza nnyo business ne ziggalawo. Nawe tofunamu in the long run. Nti business eno, wakiri kambere mu business nkuwa emitwalo etaano buli mwaka. Naye nga wendi okumala emyaka asatu sente ojja ku neba onyigiriza nenkuwa emitwalo munaana ne nzigalawo. That is the end. So naba bateekwa okuba strategic. Okay. Njagala kujja mwami Kisanja then ndyoke ngende wa mukulu Ssentongo. Ensongo ziwulidde. Mwaba tutuukirira ate kirungi otuukirira ddala ddala maka ga mukulembeze w'eggwanga wali mu State House. Ensonga eno egenda kunogerwa etya eddagala okulaba ng'ebitongole bya gavumenti bizuukuka ku mirimu gyabyo kubanga bonna bonna abali wano bakulaze nti okusinza bwe babadde bakola ebintu byabwe waliwo okwebakira ku mulimu. Ekisooka ndoza era kiddamu ansa lwaki wagambye nti lwaki abantu bano baddukira eri president nti ebitongole ebirala mwanyika ndala gamba yo nayo nabatuuka ekyamazima ewamu badde ntambula nabo era abantu ababuuza lwaki Hajjat Amisa Kabanda ne Dr. Hillary bali mu nsonga zino ndoza tugezaako okubridginga gaapu eyo kubanga ffe omukulembeze naddala nga nza ntuma agenda mu bantu kumuddizayo bibaluma ye naanoonya era tunoolunu tweta bingi mwami Kabanda n'omukulu oli bye bamanyi bye tukozeeko ondabye mu butale bubaddemu emivuyo ondabye mu taxi paka ondabye mu boda mbadde mu nnyanja naye era kati olya ne ku kyennyanja naye nga tine emiso ya fisheries weeri nti otuuka n'otuuka yate n'okubagana n'abo abatwala ki ebitongole ebyo kati kyagambye oli kyagamba nti abantu abamu beebakidde ku mirimu nze nkimanyi nti wadde sikolera president naye nange njagala abantu bano lumu babe nga bagamba nti gundi oyo yatukolera kino yerega seyo gye tukola ki okukola kuba kwagala omuntu anasaba omulimu naye ate bwagufuna n'aguzanyiramu naye nze kyengamba banna Uganda ekirungi balina president awuliriza omuntu wa wansi balina president atayagala muntu anyigirizibwe kyovula abantu byonna ebyo enforcement mujinajijawo kino nakijawo sikuba nti akijawo nga tekimukoso baba li nga bali tebakitadde mu mateeka agamba n'ebintu tebiri realistic kuba ekyamazima abasuubuzi duli nga mwami Kabanda bwagambye tebadde na bibiina bibagatta naye ekizibu ekizibu mpozi mwami Kabanda kyemuyina okutereeza njagala kyogerako abantu okuwaayiriza
nti nebwe banagenze ne kabando banese kito ban wa president bo balo uzanti muvude tuvayo lumunga tuina wadi ne 10 munsawo balo uzo batute kuti kabisawo era bwe tulabo bwe bajja kabanda najja obana atusanga wa Moses ya Luhanga walinga tuli mu meeting kwanga president ajja nabaga mu meeting abantu abo mukubaganya ebirowozo mulabe ebirowozo byabwe mu ngero bitegera olujja kokera house wali obanga wezi wa state house controller Ulengera yo kabanda rokuba badalandi abasubuzi ha yaje yekisawo cha sente kubanga waluwa abawebwa sente ekintu ekyo waluwa abawebwa sente bamwa babasaze okulwanyisa kabanda obase kito bamuje kumulamwa kubanga tutia sibuli omuntu nga ddala president si enkola ye era kino abatula banjagala mu kirabe ngali ku nsonga eziruma abantu ate lwakyagula ate nga yayagala ensonga ezo ziveewo kwigamba obeera ayogedde toyina bwongo president ayagala abantu eggwanga kyevala yabagamba njagala tukole win win abasubuzi mufunemu ne government ekole ki efunemu otherwise zino zonna meeting teyandi ziba wadde nzo omukwasinga okutwala group ezenjawulo okusinkana president nga mazo muwe ebizimu nagamba abo baleete Naye abantu bavaayo ng'olitafunanga wadde n'olukumi naye oluyingira state house oyina agamba wayingidde mu state house. Ha kabanda yagagawadde bannaaye mwewe bitiibwa kyakubiri balwanagana nnyo nga babaddemu abasubuzi mbabuyira mwena abatulaba mulekerawo okulwanagana wano bajja ne bapretendi nga maaso ga president nti bali wamu naye oluddayo buli omu afumbira munne mukuba mujjawo naye nga bano babadde batambula ngaola boli boogera olulimi lwe lumu kati olwokuba ekintu kikutteyo olina ayagala enkyafu ke kyamaani wa kasiita obawawuteya kati nanoonya kye tuyita cheap popularity mu basuubuzi nabagumiriza kati bakube mwami katamba oba walugembe naffe mu ofiisi obiraba olumu era bibaayo naye bannayuganda tuve mweyo embeera bwe bakozi nga ya gurupu mwenna musooke muteeka obuzina bwammwe wali mulwanirire achievement za gurupu ezakola ki omulabe buli lwabasanga nga mwekutuddemu mubeera wiiki for example president alina byazza abasuubiza zibagamba pomzi sente yabagamba nti bannange bantu mmwe nze nga bye sente zonna microfinance nawa groups nziwa sente naye mwesaagala bba wa sente kubanga mba mpromoting importation ate nga nze teeka njaga tutandike okukolera wano ebintu bifulume gwanga naavaayo mu meeting esembeyo nabagana naye mbadde nsaba mugende bwe muba mwagala mba supporting mu olwokuba banka saagala banka zitwala amayumba gammwe ebyapa byammwe interest eri waggulu naye bwe muba munampagira nange mukolera wano ebintu njagala mbateekerewaka ensawo Ensawo eyo nga buli agamba nti njagala ekyuma kino genda weewole ku ka 2% gula ekyuma ozeeyo. Bwe bwato bwe nawulidde minisita Mesa Kabanda ayogera. Bano ba mwami Kabanda tebabyogerako. Ati bayinza kyogera kwa si ekozi yaabwe. Mr. Kisanja, omanyi lwaki ensonga ya kaato teyogerwako. Ffe ng'abasuubuzi bye baatutuma. Mwami Kisanja akaato bakaagala nnyo kubanga bo balowooza nti bwe tuteekerawo abasuubuzi ensawo. Oluusi bagenda ku stopping importation. Naye kituufu kanti bagambe obwato si bubi era teri atabwagala naye tusooke tutereeze polisi kati polisi bwe zitereera gw'ogenda kuleeta sente zo nazo zibeere seefu n'esaawa zino ne bw'oleeta obwato emyezi mukaaga ne bw'onompa biliyoni 10 zigenda kuba tewaliobuzibubwetuwulijira nti oli bwakutuma byonna obireeta nti nafunyeyo kino kakati ka information kama Mr. Ntongo komeo bagala na jogerako kakati ka information katono nga sinanja Dr. Nkozi bulungi ba mwami Kabanda sometimes nze sitera nnyo kuwogera tuyina emikutu gyaffe kwe tubeera naye soogererayo nnyo naye mwami Kabanda nabuuzizza Masanda Nsubuga ne muga waliyo mu state house ne boogera ku bwato bwavaayo olina ebigambo byewagamba banno nti gundi yakoze bwati ne gundi n'akola bwati ne bamitinga president nga bali bokka naye n'ensonga y'obwato tewaliiwo nga bajogera wakyogerako yeekwasizza ensonga ndala
nenga yasobola okwogera biri ebirala ekizibu tekiba kubeera eno meeting ya minister tetwali biwulidde n'olwanyu I'm part of them I'm also leader nayimba disinakyenkolaki kubanga nze njagala kutangaza side zone nanga alwanirira abasuubuzi ati president tagoba abasuubuzi kuva mu busuubuzi njagala kiugende ku record naye abagamba waliwo ebintu ebimu ensi zonna zikoze deliberate efforts Kenya Tanzania Africa yonna omuzungu yatufuula katale atwala raw materials zaffe n'agaggawala ffe netwegomba ogendayo ensi zikoze oba Asia zikola deliberate efforts okulaba nti zekolera ebintu zisobole okukendeeza dola ezifuluma n'emirimu egy'abavubuka naye tagamba nti abasuubuzi muve mu busuubuzi nedda ebintu byonna ebitannaba kukolerwa wano musuubule ebintu ebikole wano nga tebinnaba kuwera musuubule naye bwabaawo bye tutandise okukola ddala bikola ate nga birungi tugende mpolampola omutindo nagwo gwegwo tugende mpolampola nawe akoze sente n'ogaggawala mu kifo ky'okuyita konteyina 5 konteyina 2 n'ozimba akede 5-2 waggulu nga basibirayo nviiri enkya banka netwala ekizimbe kyo investment analysis jagamba sigenda okuli factory tuyo yasajja nga bamaganja okuva nga twazaalibwa nakati bagenda bakula bukuzi nti production ekyamazima erimu sente okusinga naye lwakuba ekyaliyo stigma nti omusuubuzi ono aba tannakola ki tannaba kugimanya bwetambula so ebintu bino ebikolebwa wano bitono nnyo si bingi nnyo nti byonna byonna bagambe nti temubireeta ate bw'oba obireese bagamba isoke bireete naye bijjakendezaako katono ku magoba ago kuba bajja nga fanicha kati nsikiringa abaana president alina program ye yokusikiringa abaana gyomanyi fanicha kapentwe buli kimu ekipromotinga import substitution kati abaana bo basikiringa ate nga fanicha ino kyamujja china kati oba oyambye eggwanga awo wetwagala okutunula nti abaana bano bonna betusikiringa bajja kugenda bakole engatto bakole fanicha bakole metal fabrication naye gwe bonna bobijja india ne china kati emirimu gy'abavubuka bano okoze eki ogimazeewo n'olwekyo n'agamba tuteese tugenze tutya mpola mpola wadde muyina ebizibu yammwe kubanga meeting zino alwawo bafuna bwe mumala okuteesa kulina ebibaluma ate naye ayina obabuulira eggwanga bagita strategic direction eggwanga gye liraga mweteeketeeke mwami Katamba nali musaale mwami Kabanda ono yaliko n'abalala president mu 2017-18 yampa abasuubuzi ba kasiita ab'ebibiina ebyenjawulo abaleeta amamotoka nembatwala mu nsi nembatwala ethiopia nembatwalira etake nembatwalira Lebanoni ne bagenda India groups ez'enjawulo nga bagamba mugende gye tulaga tugenda ebintu byonna okulwana tulabe nga trading tugiteekako omusolo naye mulabe so that emyaka 10 tugende eggwanga gye liraga nga basasudde nnyonyi nnamba ne tulya nga tumalayo wiiki nnamba nabawona akasente nga omuntu ato spending akako bakomewo nga ba leaders balage eggwanga nti ebintu bino bisoboka okukolebwa mu Uganda emmwanyi zaffe ne tuziyongerako omutindo pamba ne tumwongerako omutindo buto ne tumwongerako omutindo omubisi gw'enjuki ne tugwongerako omutindo ng'ate ebyuma ebikola ebintu ebyo bitono nnyo oteeka wali mu nyumba yo ba mu garaji n'ojjamu emmotoka n'otikka containers and containers nga ile china bebalaba bakola engoye ebyalala ne bitunga echina bye bitunga engoye wano mwami Katamba lwaki abaana baffe abawala n'abalenzi tebasobola kutunga masuuti etayi vesti underwear byonna ne tuleeta containers and containers so nga ino balaga direction eyo nti osobola okwewonya tiketi ne wooteri echina n'oleeta mashini eyo miliyoni 2 n'okola embroidery machine n'ogiteekawo n'okola engoye lwaki tugamba kino abasuubuzi mugirenga musubula naye abagamba mulengere direction ensi yonna gyekola ki gyeraga kyova olaba nti twagala okumalawo kino nti tufuuse katale k'abazungu nagamba nti bwoba oyagala eggwanga lyo soko tunire emirimu gy'abavubuka gyogenda okuliyetinga n'obugagga ate bogenda mu production obugaggawala okusinga ali mu trading one trading is not sustainable bangi betulabye abali mu trading bagwa n'agenda okukadiwanga mwavu ng'agudde oba yabba omusolo two revenue eno nze nginenya nnyo wadde bakwano bange nnyo bana abantu twalina kufuuka beba client mu customer is the king mu business amusuubuzi alina okutegeera omusolo kyeki withholding omubuuzi omusuubuzi nga tamumanyi vat nga tamanyi kyekitegeeza nga income tax tamanyi kyekitegeeza nga alina okumanya how can I avoid tulina kye tuyita tax avoidance emisolo gino gyonna olinawo emisolo gyavoidingira kubanga tax avoidance eyawukana
njagala kugenda mukubo musoro njagala kugenda wa mami Ssentongo so ebintu bino tuveyo nga government president nga tukulembera tugate revenue tugate finance tukole kye tuita stakeholder mapping mu musoro okay but mara stakeholder mapping tukole stakeholder engagement nti buli kye tuleta tutule n'abakulembeze ate nabo bazeeyo mu butuufu so si kulimba tuwezeeyo nti bannaye twasazeewo kino kakati bwetunakola oluganda olwo eggwanga lyaffe tujjaddiziba kuba abasuubuzi baagala okuwa omusolo naye abamu tebagutegeera kale njagala kugenda wa mukulu Ssentongo okutereezamu awo katono mwami Kisanja kituufu nze omukisa gwe namufunamu y'omu kubanjagazisa ennyo production okay naye omukisa gw'ebweru nze saagufunako saagendayo naye bwe natandikawo factory ekola engatto yagwa mangu nnyo kyekiri kye nkugamba nti twetaaga okutereeza polisi tutekewo privileges ezisikiriza omusuubuzi oli ajja akola eno naye problemu gye tuyina bambi nti negosindika eri nga n'abaliyo bakaaba maziga kuba lipooti ya URA twagiraba nti factories ezaagwa emabega kaawo zaali mpitirivu ku buli kikumi ne wasigalayo mukaaga okay. Kati nze mbadde nsaba ekirala kye nsaba mwami Kisanja kubanga oyogera nnyo gundi abantu okolera wano ebintu ne mutegeere nti esawa zino ne bamwami ntake betuli mu kwenyumirizaamu abali mukola mu factory abalina mafactories n'abalala nabo basooka kukola import ne China obeerawo ne bakugamba nti ezo container lukaaga ziva mu America nabo bayina bye bayimpootingayo kati nze kye nsaba tulina okutuula wansi imwe government wamu naffe ba stakeholders muyo tulabanga abantu kubanga bwe tunaatuula wansi ku table wetuti tusalire wamu amagezi tukoze tutyo okubbula omulimo guno kubanga nago guyamba abavubuka kangende wa mukulu Ssentongo yes. Mukulu Ssentongo kakati tuyingidde mu mbeera yokulaba biterezebwa bitya mu kifaananyi ekigazi omwaka gwali gwa 1998 abali wano simanyi gye mwali naye nze nali nzize nga kadogo mu kibuga paaka empya eyo ng'ekola ki kojja wange ng'ayinamu edduuka era omulimu gwe yakolanga gwe guno gwe nkola ki nga njuza lisiiti n'okubala ebiyingira mba introducing omusolo gwa VAT ensi n'ekola ki n'ekyankalana ensi bwe mala okukyankala nga batugamba buli kamu koogenda ogula bwoti olina okukaweera VAT abasuubuzi obudde obaali bakulembera omusajja gwe bayitanga Dick Musimpiima bakola engagements ne president emirundi nza gyalinga esatu baali bakavaayo mu yokusatu commissioner assistant commissioner tax education bamuyitanga Kaweesa kati neiba wange gyensula eyo najja ku ikotoliyo nasomesa kye bayita VAT nakutula VAT nga di gundi Musisimpiima yita nina bana kulangirira nti mugule wa maduuka enkeera abasuubuzi bakeera kola ki kugulawo mwami Kisanja akikugambye kiki ekirobera URA okufuula abasuubuzi mikwano gyayo kuba beba kasitoma baayo aba buli ki ebayigirize kuba buli emirimu gyonna egiyingira jingira buli lunaku wabawa bapya bakola ki femu produce ojja n'ekintu kimu mazimago n'ekifo ogenda okolera ninkuwa ebintu byoyagala omuntu oyo mupya ayingidde mu produce gw'osuubira ategeera nga nze bwenkola ki bwe mbitegeera kitegeeza buli lunaku tulina okubeera nga tuyigiriza abantu okukola ki okola n'engeri emisolo gy'oyinza ogiwa n'okugyewala nze nali wa mukisa akasomero mwami mulwana ke yatandikawo James omutandisi wa PSFU gye namalira primary naye bwe nali nzijja okulambula yangamba mwana wange sente ziri mu production ekyo yakingamba mwaka gwa 9 when I was sitting my PROE mu mwaka gwa 9 because I was one of the best nandeeta okulambula famu ye busunju ne wano muna nagamba sente ziri mu production bo abasajja abataali bayiva ebintu baali babikola ki babirabadda obudde buno omulimu president gwakola URA yandibadde egukola nagaba 90 tagala okuwaideninga tax base yaffe naye bwe mukola amakolero kiba kyangu ne tufuna emigaso emirungi nga nabali abava ebweru gye bafuna
bafuna ettaka ery'obwereere bafuna tax holiday lwaki eyakabanda egwa mangu n'omuteekako omusolo ogwa mangu eyiye factory neegwa neekolaki nevaawo naye ng'omulalo ajye eyiye esigala ekolaki etambula ekyo nakyo kikyali kizibu tulina okuba ne engagement mwamisanja byonna byannyonnyodde tubiteeke wamu URN abasuubuzi tulabikenga tuhamunayizinga n'okutuuka ku ngeri kyetusobola okuwa emisolo oba okwewala emisolo nga tunatuuka kusasula misolo minene waliwo ensonga y'emisolo lindako mukulu Katamba ensonga endala ebadde nnyo ku bukulembeze mwami Kisanja yeetikka mwami Kabanda ne gurupu endala ne balaba president bamala okujjayo bye bajjeeyo ebimu bye tutaamanya ebituveeyo naye ensonga eyabadde enzibu ennyo ensongatwagala kweyuza embeera enzibu embi gye baateekamu bakabanda ne mwami Sekito gye bamutaddemu tosobola kuyita muntu ku saawa mwenda mujje mwanguwe waliwo kiri agent kiva mu ofisi ya president kiri wa prime minister's office abantu bagaddewo amaduuka gaabwe abalala bagenze ku faamu zaabwe abalala bagenze mu nsuku zaabwe abalala bagenze kulambula ku bakadde baabwe abakulembeze n'oyisa eddoboozi lya whatsapp mu ddakiika bbiri obeetaaga naye nga kyogenda okwogerako is a national issue eggwanga liri ku lockdown n'odduka omukulembeze n'atuukayo omu abalala baamubuze n'atuuka ku kusalawo okusalawo oku kuba kuzibu ne bwe kuba kutuufu nga mwamisanja bwa gavumenti balina ssente zetubawa omuntu ogenda mukakasa otya nga mwayogedde eddoboozi limu kubanga wali twagamba tulemereddwa abasubuzi musaliiwo ekiddako so ne batugamba oyogera ku meeting eyabaddewo wakati wa landlords wa prime minister ne mukyala na mini ne mwami Sekito ne ba landlords mwami Sekito ku lwa basubuzi yajewa amaanyi ago kati bamutadde mu dilemma ekintu bwe kiba kiganye nga kituuse mu ofiisi ya president kiri ku basuubuzi ab'eggwanga abali ku top leadership come out as a state ofulumye ekiwandiiko zino tv simanyi ba gavumenti mugisasuza egisumye ekiwandiiko kyayo tibannanga basuubuzi ensonga eno abcd osobole okuwonya bakabanda kabanda alina w'ayinza okuyita ne bamusika ekkooti ye naye nga kyebamusikira kooti oli akikola lwa bulumi ate ne Kabanda yabadde alwanirira omulimu gwaffe lwa bulumi ffenna nga tulina ensonga etugguse etya naye tekinikale Kabanda bamukubyamu ebituli Sekito bamukubyamu ebituli lwa nsonga ya communication tewaali nsonga etuyisa sipiidi nti mujje tewaali kintu kiri very agent ekintu kiki ekyali very agent mwami Katamba kugulawo maduuka bali bagenda gagulawo lwaggulo olwo oba olunaku olwali luddako nti lwali gasigadde nga magali kyali fudde ogenda kutuuka obudde ng'onoonya omusuubuzi gw'oyita kontroli nga basuubuzi akubule nga bakulembeze bajjemu obwesige okitegeera luto anoonya generation z gy'alina okudisikasinga naye baliidazi baayo abalabako si kyenjagala kituuke e uganda wabula kyenjagala tuwaŋŋane ebitiibwa omuntu wajjira wanatta obudde bwe Kabanda era olwa mukaaga lusala mmeka bbiri ninga kanduweeyo ngende nnyonnyola eggwanga lwaki ontwalanga omwana w'essomero nkubira ekide nti yanguwako wano etizana assembly nkubulire bye nkugamba so mwami Kisanja ali musajja mukakkamu ali professional ali mu gavumenti nsaba communication wakati wa gavumenti n'abasuubuzi ebeere fomo mutuwonye bajja kutusfumita ebiso olw'ensonga ezitalina makulu ate nga tetuna kyetufuna nze kamwe kwogera sijja kugaa nina kyenalinfu nyika kwenda mukaga nga nkulembera abasuubuzi b'omuceere ng'omuwandiisi waabwe sirina anything at all naye nga entalo z'olwana oluseemyo twalwanira omwezi mulamba n'ekitundu nga buli lunaku nkeera ku trade ngenda mu finance olina okusinkana akakiiko ka paalamenti mwami mpaka naye akubidde akasimu akwetaaga n'okubira mwami Kabanda dduka nkolera kino na kino nkole ntya nti komisiona gino taliiyo naye some information nze ekyamazima saagala njogerere URA ne mwami Kabanda oli musaale nga
okujja ko mwami Singuzi period yeno abadde awadde nnyo budde sine eno okuziwa twatandika nga yakajjabwa ati nze nasoko muleta mbasubuzi ku musoro gwengoye yes najja ne mugamba involve the traders mubuli kimba yite nga buli sawa bakwanu mukwanu gwa basubuzi abasinga ajja nasomesa naba budi ekyokola commissioner general tetufuna nga ko commissioner general asemberera bantu ngono obudde abutuwa naye commissioner general mwami John Musinguzi tajika ko wini tasobola kumujja ko wini neji muogera nakuuliriza nobwetowaze nemumaliriza nga gambye nja kuddamu tasobola nakuga nti kino kino ensonga ya IFRIS negayirira commissioner general ku nsonga y'ebikwekweto bannange nemuga commissioner omutoyinza mukwatana akacupa k'amazzi ka siringi 10 nga katonze tekali n'omukuba miliyoni 5 akacupa k'amazzi kamutaka tekaliko nedda bwe kabanda tekaliko digito gundi digito star gundi yenu n'omukwata ng'aguze kasaketi k'ekibiri tika ka mutwalo nga tebamuwadde lisiti ya IFRIS n'omukuba miliyoni 6 na commissioner general gana banene tuogera no naye nga bwoma no mubuza joli gendi nzije jangu olutuuka ne munyumya naga ngenda kuddamu so nze kyenkubira mulanga Mr. Commissioner General chusamu abantu tandika okubawaayo ko kubuwanguzi katufune ka bade njagala kutereza mu katono ku nsonga ya mwami Sekito ya prime minister yabadde wa prime minister nze kyengamba mwami ono akyogeddeko nti waliwo entalo mu bibiina byabaki byabasuubuzi kati kiri ku government bwerange communicatinga ku mwami Sekito fena tujeyolese definitely that's what it is etandiko communicating ne ku bibiina byegamba nti bino bitwala baki bajje batuule wansi basanyire wamu amagezi kuba tewali nsonga lwaki mupapa obwedde abantu bagamba banaye mugula amaduuka abalanga baga temugula machi because lwaki mututeka mu mbeera y'okulwanagana twekube tujula okwetta kale duno lutalo tuli mukulwanirira mulimu bannange maliriza ka information zireyo wa mwami Sentonga yabadde akyalina obudde bukagamba kubanga wakuba nti omukulu ate mbadija balera isewensonga kati for example lwaki ngaba okyokusomesa lwaki mwami Musinguzi alina okwongeramu abantu bano tutambulire wamu kati for example oyinza okimanya nti abantu abali kuvati jiji mitwale meka esatu ku population yegwanga naye laba kye kikozi nzo mwaka mulamba IFRIS ekwata kuoyo ali kuvati nga sasula omusolo gwa vati naye mitwale esatu jokka you can see oyinza ogamba nkiri mu ggwanga lyonna naye nga population yemeka awengamba nti ebyo byonna kino kituwe ekyokuyiga ebitongole bya gavumenti nako kankatereze firesod y'emiliyoni 15 mwami Katamba njagadde nkitereze bulungi firesod gye tuliko ya 150 million buli muntu yenna oba omutadde ku IFRIS buli muntu yenna aba ku VAT togamba mitwalo esatu kubanga kitegeeza buli muntu alina okutunda emitwalo ameka ana okubanga alina ettunzi ery'obukadde 15 kino kyangu nnyo byetaaga kukyusaamu egende ku 1.5 biliyoni olyokose obeere n'abo abantu b'ogamba naye gwe saawa eno bwogamba nti 150 miliyoni ye muntu alina okuba ku VAT oba otaddeko eggwanga lyonna miliyoni 5 nsobola okutunda miliyoni 15 kitunda omwaka ate ow'ebbiri bwe muntu wetulina okukola n'ow'ebbiri weebale nnyo wamukulu Sentongo maliriza kakati mukulu Katamba yes, kyenjagala okumaliriza nakyo okusomesa abantu is a gradual process tosobola kwera kintu lunaku lumu n'okikola ki n'okituuza mwami Sanja weyandiridde ekimuli nga njagala kulaga nti okuva 9 okutuuka n'olwaleero n'omuntu tamanyi oba alina okuwa vati oba alina okukola ki obutamuwa gwe bwoba otunudde emyaka 24 ng'ensi tenaakutegeera ekyo gwe lwaki olwashinga ne IFRIS eriko n'emitango ne software oyanguwa okumuteeka ku bantu atanaba nakuyiga kutegeka bitabo bya bizinensi ye abantu bakyali mu buyiga okutereeza bizinensi zaabwe era osanga abantu batono nnyo ayina ebitabo nawandika nati kudetolayo mu kyerengeriko obusawo 6
nenkola bwenti kati nakatunda ko bwenti olunaku nsigaza obwebute ne stock checking wa stock balancing kichali kizibu Kati kumtesi. Njagala kugenda mwami wa Lugembe tuli mu mbeera ya kukubira. Mwami wa Lugembe mu kukubira gwe uwo biri bitya mu small scale. Kubanga kati tubadde tutunulide kifana kigazi nga tetuzze kate uwo. Eyo. Eyinza obutagikolera. Of course yeri na projection zaya and so on. Ekintu abantu batakigula nawe ojja kufiirwa. Okay. So edeyo ku drawing board erabe ebirumira mu system eyo. Ebichuse abasubuzi bakubira omulanga bagezeeko kwatagana. Of course temusobola mwena kubeera nti muli kuba ebibiina by'abasubuzi biringa bibiina bya bufuzi ne kati bino bibiina by'abasubuzi. So temusobola kubanga mwena mukwatagana naye at the very minimum mute kukuba na agenda twaga ate biri bana bya bufuzi ate bidene eno no mute mugambe nti issue jetu pushinga yino at that level tukwatagane tusobola okuba n'obuntu n'obuntu bwa feno wansi nene tubuleta nyumuki mu bantu betukulembera. Then the other issue ebitongole bya government banange mbasamu kole emirimu gyammwe temutika mirimu gyammwe president tekiri fair ate tekiri efficient. So banafu abali ministry y'ebyensimbi ebyobusuubuzi n'ebitongole kyaddala gifumire mukwata emirimu gyammwe gye mutekeddwa okukola ne mugikola nga bwe gikola ki nga bwe kitambula. Then ekisembayo gavumenti eyogera nnyo ku value addition, industrialization and so on. Ezo obuzibu bwendaba is that intervention eyamba abantu to industrialize. Sigiraba wonyo laba president government bwetadde amaanyi mu kira motors twagala eteeka amaanyi bwegati eno wansi mu small scale industry. Kira moto eyo tetuganye nene na kina ya atenze singanze asalawo ateze sente nandisadde eno wansi nenda abantu bana abantu sogera bwogezi nti mugende mutandika kugata ku mutindo mbalaga nga Dr. Bwagambye abatwalako e Lebanon lwaki byakuuma wakati abo ne be baayigayo baabyerabira maybe abo mbagendayo lwa kasente kali ke baakolaki ke baaweebwa. So tukole intervention eraga nti abantu baffe tubajjamu. Of course abantu basobola kuggwayo mu busuubuzi kuba teri nsi etasuubula naye make sure nti ebintu ebisinga at least byosobola okukolera wano obikolera. Walo kyoyogeddeko ekya abali mu small scale production. Yes. Nino mwami mugwe nali nyomya na yenga ali mu kukola crisps. Yes. Ne kintu kyangamba sijukira bwe mwenza kukinyonyola mwenga bali mu ne yangamba anti crisps bamubala ingredient te babala anti kakati akola crisps UNB UNBS temubala anti akola crisps eyo item gisasulira omutemwa gwe babula bamubala temu crisps zokola mulimu ezili eza kamulali kati ngeyo eyo product ya kamulali nga bajibala kulwayo mulimu ezomunyo eyo munyo nga bajibala kulwayo tulabaleta mu philosophy embi omajuzi government yade gale bitongole negambe bitongole bingiza sente tubireke kati boleta endoza ya business mu kitongole kya government obo yononye kati UNBS nayo eyagala ku maximizing sente zekola. Kati oli ayina business ye akola crisps za mirundi etano ne msaba eno kati enetali mukamulali milioni 3 enelimu milioni 3 eno milioni 3 ekyo nakyo kizibu kinene lwakuba bannaffe bali tebalinga bano basuubuzi nti bo balwawo okwekalakasa ne issues za IFRIS na sinkana kamishona jene emyaka ebiri emabeganga yakaingira mu office kuba IFRIS yasoka kunyiga abo abatwala ebintu mu supermarket baba gubayo. Yes, so ebintu bino bibadde binyigiriza abantu lwakuba si buli omuntu reaction ye n'ekirala kye kya UNBS ekiriza abantu obagwe omulimu gw'okucheekinga muwendo gwa kintu checkinga muwendo ayirolandika tokifuula business
Chulid. So neyo nayo problem tujirina bitongole bya government tikati buli kimu kitandise oku bilinge ebivuganya ebivuganya anya singa munokola sente chulid naye ate bana abantu bosika mu sente kwa katuli akoze precursors ina products tan omugamba nti buli mwaka kwa milioni 15 how crisps za kwa milioni 15 lwachi kati ekyobola yobola abantu bagamba nze nkukubira simu ndia gwe crisp soma nyinu njizinde terenzi die bibya UNB suja kulabire kanzide wa mwami kabando malirize nja kusembera ne mwami Kisanja sivule kulwa mwena nze ekisoka kya byonna nkubira government mulanga eso nti nga abasubuzi demandi zizafe omukulembeze gwanga twazi mugamba ne mubiwandiko ne tuziteekamu we wabo bagama bafa abamu wano bagambye tuyinza okuba oluste nga tetwawandiika ate mwazi wandiika ate n'okujjukiza ba government officials nti okuddukira essaawa zino w'omukulembeze w'eggwanga gajye tuli buli wamu wona twatuukawo buli wamu mu paalamenti mu trade ate banenze sirabangako kitongole kinafu nga kitongole kyaffe kitwala abasuubuzi Obe yo ministry lwaki tebagijjawo nze baali bangamba nze siraba kyetukolera ebbaluwa bw'ogitwala bw'ebeerayo tewaliwo reply tewaliwo nkola yonna bali awo nze simanyi oba PSF yatwala emirimu gyayo so nkubira gavumenti omulanga nti business sector oba business fraternity tuli banene nnyo n'okusinga bwe mukirowoozaako kubanga buli muntu ayina akakwate kubaki kubasuubuzi ne ministry yaffe ministry ekyasinze okubeera dormant tusaba wabe oba temugiwa bajeti mugiwe bajeti abantu batandika okutukolera tuberenga ebizibunga bino gye tubitwala ne kati batunenya lwaki mugenda wa mukulembeze gwanga minister wa kampala mazima amatuufu nze sina na kyemugamba kubanga yalaba ekibuga nga kikyankalanye ne batukwatako omuntu waba akoze ekirungi kisiime n'ekibiyo kyogereko kyakoze mumbeere efaanana bwetyo ife saba zano tulindiridde president ku lipooti eno era nga nsaba gavumenti etuddemu kubanga abasuubuzi bakambwe nnyo bannange n'okusinga bw'okimanyi kyobula batukanogamba nti oba abakulembeze tebakoze kimala oba abakulembeze baffe be batakoze kimala tunoonye step 2 kubanga ogwaffe tugezezzaako okugukola ekirala nze nanyizeemu temusobola prime minister omulamba kuyita lukiiko n'abasuubuzi nota including mu bibiina byonna naye nga saagala kubanga akuba bakulembeze bannange tujja kwetereeza leka tusuubire nti ey'ensobi tegenda kuddamu tugenda mukulu Kisanja mutuyambeko ku nsonga eyo musobole okugezaako okwa advising offices zammwe ife tukyalindiridde mukulembeze waaki waggwanga okutuwa reply ku ebyo bye twamugamba era n'abasuubuzi balina essuubi ddene naye mbadde nsaba ansa abasuubuzi baagala okuwulira tusaba bazituwe mu bwangu ddala omukulembeze w'eggwanga teyeemenya ne waana batazze mu kisaawe kutumiitinga media houses zisobola okukola omulimu ogufaanaganako bwe gutyo abantu baddeyo basuubule mukama wange abantu balina obulumi kale kangende wa mukulu Dr. Hilary Musoke Kisanja tumalirize ensonga abakulu ze boogeddeko ozuulidde okiwakiikiridde gavumenti kulwa ministry ya trade bagamba nti emirimu tegikoze mu ngeri ematiza sebo anti kyovola banti ife abamu batuta bafikisa ebiremu bitongole ebirala nga fe omukulembeze akolaki nga mwemweyingirawo kubanga eggwanga lirina okutambula nayenze nsooka okwebaza baganda baffe bano waliwo program gyobeerako liyale etambudde professional ate nga tewali agamba nti awaana kino baanenya kiri kuba at the end of the day twagala mulimu gutereere at the end of the day singa president avaayo nga abantu bebasanyufu abasuubuzi bebasanyufu n'alaba enkya nga bano abamu bakyasubula ate n'alaba n'abalala bakozeyo ku factories ez'enjawulo ekyamazima mbeera ku mikolo gya mwami wa Lugembo oyo abantu gye bali bakola era bakulira ddala bagenze mu production obugagga bwonna omusuubuzi ali eyo bwoligenda mu production lwolimanya nti nno obugagga gye buli naye ejja kubeera process by process tetujja kugenda nkya mindset y'omuntu gikyusa mulundi gumu naye ffe nga ba researcher tukimanyi nti bweyongera value ku kintu
bobo badde otunda ebinyebwa kilo nga ojitunda nusu bitano ojajijamu enkumi nya oba nkumi tano 10 times kwecho chobadde okola ki obo bugagga bungi nyo nga bitumalawo ebizibu byabasubuzi neno omulanga gwa government ogwo kugenda mu kolera ebintu wano muguulirize tu temukiriza babya bufuzi bayingira mu ensonga zino muzikutte bulungi mwago byabo ebyo bufuzi yali mugaba fe tetugenda kasuka jinya tugenda kuweka lakasa kwao liwa wadde bagalo okoze sabano bayingire muno nchaka banda bamukwate nti ali mu bagala okubera abana bya bufuzi kama wange misango bajinzi gudde so kamaliyo konsonga konsonga ngenda kwata sema mukama wange sema tujja kuwatagana misango nti anti kabanda atera akwe se kigambo struggle buli kimu struggle atikolwa bachifu sana bali kabanda nti bitwate tujira nijo gira jetu ogera bana Uganda nechi atuige mpisa nechi tibwa abasubuza abakulembeza abamu ebyo enjogera jemogera no mwana we kabuzo no yechitange TV nge kulaba oli president we gwanga chilinga tata wo ba mama wo ba jajjawo bwo boyogera naye wadde temukanyiza ebigambo bikebere bitono kwanga enjogera joyogera eroze sa security nti nawo fuse munabi abufuzi yawula bali be bakwesa abebyofuzi nawo ali muri mugo kale tujja kulaba nga tuzimbe gwanga ya fe nebaza nyo mu amikatamba nebaza NTV nebaza bana Uganda mukume mirembe dine gwanga ya fe naye mbakakasa kirira kiddamu ku NTV tebabalima nti eriyo omuntu ayagaliza munna Uganda oba omusuubuzi oba omuvubuka oba omukyala okuba obulungi asinga President Museveni omuwagire mwagale Uganda kulwa katonda n'ensi ya kale tuyanza nyo tuyanze gomulungi atambude na fok budget twatandikidde program ya fe ebigambo tebita bwetyo bwetambudde olwaliro waliwo ampereza message nga mbuuza nti mu kulanga twalanze Edward Ntale nga yagenda okujja naye ate mukulu Robert Ssentongo tebategedde bwe yazze mkulu Ntale yafunyemu okusomozebwa alina byalina okumaliriza n'abebyokwerinda waliwo omusuubuzi yakwatiddwa ssaako naye alina era byalina okumaliriza era n'abebyokwerinda ate era bw'okyogeddeko ne mmanya nti bibimusebuku ebyo byetukutumye okuva mu programu eno mubimalirize ensonga z'abasuubuzi kale program ebigambo tebita bwete bwetambudde olwaliro tuddemu ku lunaku olw'omukaaga ne programu eno eddibwamu olunaku olw'enkya nga amawulire g'essaawa esatu aga NTV Tonight nga gawedde ennaku zino tulinamu okusomozebwa mu kustreaminga ku YouTube abagoberera ennyo emitimbagano gyaffe naye okustreaminga kuli okwa 24 hours kuli ku website yaffe YouTube tuteekayo programs munazimu naye ku streaminga NTV 24 hours na ku musanvu mu wiki sawa biri munyoro naku mutandike kugoberera website yaffe eri ku www.ntv.co.tg mujja kuba mufuna programs zaffe nga bwezitambula nze ani walukatamba mbagaliza ekisere ekirungi mukama Katonda abampeera omukisa.